muzukuke mugambe wanuke jatuzukusiza atuzukusiriza dala ngambya muzukuke wabula filimbi eno mulabika okuba temumpulira nyina kyengendo bagulire kye munampulira mbulungi bambi nalongo waguti nalongo nalongo wasuna beni obwedda ndi ku live nkulaba nga mu invitinga n'engano okujja nga mmanye ebintu byammwe nalongo byonna bikole naye gule mumuleke gulesika nalongo sebalemeddeko nga ayina nudziza gulesika mwagala gu mumuleke bannange mumuleke mama gulana mumuleke nalonge ekiro kyonna obadde yeetera ku buli live nziina kati naawe bannange nalongo gwe oba okyayagala Suna Ben ye bannange omwana Suna Ben oba baamunaaza kaki buli woyita Suna omwana Suna Suna nafuuka Suna yabakuba ku mutwe omugambe nti ye bannange muzukuke eggwanga likutta omuliro neerabidde Ssaabasajja Kabaka yakomyewo oli masomo gimusota oli kawejumbira baffe empologoma nnnnnu ssaabasajja mugongo by the way naloose ne Kabaka nga ndina mu lubiri nyinza okwogera bwetyo nga ndi mu lubiri ekkomera ly'olubiri bannange muzukuke nalongo wa Suna Ben tukwegayiridde byonna byoyina bikuume ya mama mwangambye nti omwana waffe bitayagala firimbi mukwano wakukiraba ate olunaku lwana afuluma nja kuvaayo nakide ngenda kufuuwa firimbi Fibi bwanaazaala temulina kye muŋŋamba ye maama nabalabye mumpaatako ekigambo bitya kukaddeno mwekayimpagayiriranga egunti bwe tutafuna basajja nti baadiba bwe tufuna basajja nti bamunamawanga tumbavu yako muzukuke muli eyo mubitanda mwezinze buli omu alina okuba n'omuntu gwasula naye n'obeera mu kitanda gagadde bwoti nga tolina wadde akuwambaatira naligeze n'enzukusa kabbula kamaani gye keebaseekyo naye nange nkawona bwe kasula nange kayinza okunkumpukanira stop making a noise why don't you sleep mommy don't you get tired oyagala kumanyira n'olugambo olumanyi nti mmere ya mwoyo food for the soul food for the soul